Eno enfuufu ekunta okukira omuyaga buli mmotoka lwe ziyita ku byalo bisatu okuli Bisanje, Butaya ne Bukonde e Masaka. Enfuufu eno eresa abatuuze nga bakaaba nga bagamba nti ekiseera kino batambula n'engoye bbiri okwewala okusekererwa gye balaga. Olumu mba lwa ku kkubo olulala nga lwa ku mulimu n'okudda era mba nnyo okuba n'olulala. Kakati tuggalawo nodda emmanju n'emmanju nga enfuufu etuuka. Tekoma okwo waliwo ne lwekunta n'eziba ekkubo ekiviirako obubenje. Bwe zituuka awo mu ssaawa 8 teweegomba na wadde okutambula oba tokyalengera gy'ogenda. Okwekaana nga mmotoka ezimu tozirabye nga zijja omwana n'akutula mangu nnyo okukakana nga accident. Nawalijjo bakonerawo abaana emmotoka zajja ne zikuba enfuufu eziba ekkubo. Kaakati owa booda ayimiridde ow'emmotoka ye tayimirira kati yamuyitirako ddala n'amukuba. Ate bo bannabizinensi ng'abatunga n'okutunda engoye, abafumbi b'emmere n'abalala nabo basobeddwa. Embale kati ndowooza abakampuni batukolera ez'obuveera kubanga kati n'ey'olugoye tekyasobola. Bakasitoma baakendeera. Omukazi luli yali atula katebe n'asitama naye kati akyasobola alina kwambala makisi. N'abakazi abakadde bambala zibbayika lwa nsonga ya nfuufu ogenda okweyambula ng'olina nako n'aba kidomola ky'amazzi. Kati beeraliikirira okufuna endwadde eziva ku nfuufu wamu n'abaana baabwe okuba mu buzibu. Obulala obwana buvaawo n'essenyiga omuyitirivu ennyo. Amaaso gonna gaba gatwakadde gakuluma n'olumwa omutwe. Tunywedde amazzi n'embuto zigenda kutuzimba. Basaba waakiri bayiwengamu amazzi bafune ku buweerero. Twambadde byeru ate nga n'engoye ze tuyina batuyambe buyambi batufukiriremu ku mazzi Katonda naye waanaasaasirira enkuba n'etonnya nga bwe bayiwa we bakolera wokka naye n'ebitundu ebimu batuyiireko. Kampuni ya Chocheng International Construction Corporation ye yaweebwa kontrakiti y'okukola oluguudo kilomita 4.5 ez'oluguudo oluva e Mutukula ku nsalo ya Uganda ne Tanzania okutuuka mu kibuga Masaka, ng'era omulimu guno gwatandika ng'ennaku z'omwezi 2 omwezi ogwokusatu omwaka gwa 2024 nga gusuubirwa okukomekkerezebwa omwaka ogujja mu mwezi ogw'omukaaga.